Zata. Njagala okubategeeza ebigambo bino abasiraamu ekibuli n'abasiraamu mwenna mu ggwanga. Omuntu gwe baakozesa okuwa empologoma y'obusiraamu obutwa yali Frank Gashumba. Era mulekeraawo okulimbibwa nti muzata afa COVID-19. Mwalaba omuntu eyakuŋŋaanira ekibuli n'eyakuŋŋaanira ku lw'ebbombo nga bagenze omuziika nga tewaliwo n'omu yavaayo ng'alwadde COVID-19. Think zataba mu butwa ataka kasajja kenyini koke ka mulungira kamaze muzata kasoka kasiri nika maliriza kalisa nikamaliriza muzata kako kuulanya kako ku Dr. Sprian chistorwanga bonawe kategedde nti kaba mazeewo bafudde Neka kwata mwengu guzako, kazi zeyo, kuedi kuota. Franka Gashumba, nabagambe chigambo, chimwira njagalo chemfa saizinga wano. Ndi mulambo, poguzi kulanga kukunyira. Nzeye korela itongwa, mulambo. Poguzi kula, gonga kukunyira. Franka Gashumba, yegwe. Eya wajako bula nyobutua. Yegwe ya wakaliso obutua. Yegwe ya wamzato obutua. Wetaba mkuta, Dr. Sprian. Nemukuta jeno kasiri gwanga. Erabu wala binti bawe degu beba kutuma. Weno vayo katimule itamulala. Na yata andikile wa agendo tandikila. Agendo kuwa nabaitongwa. Agendo kolachi. Kare kumurundi gunu mwagala kusetinga mukazi. Mukazi yata abasajja. Omusajja yata abakazi. Erabu ruwanyi bannangi. Mwigendeleze abakazi. Nchidamu mwegendirizi. Aba kaza aba jamu kula mubwa mwe. Mugenda kuyon kama bere. Kumbe muyon sentana. Uyuzo kuyon kebele na inge ntana yu. Ojikubi uji. Mwegendirizi baruanyi banna. Aba kaza. Baruanyi bananga aba sadja mwegendirizi aba kaza. Baruanyi bananga aba wala. Wala chara. Mwegendirizi aba sadja. Kwa ye mission ya Frank Gashumba ya wedi. Kakati wali wo mulala gubali mkuga wominga guwa agenda mchisawi. Okugaba ubutwa. Bafu nye diba distributor wala. Aba. Kati mwigende ya zinyaba kazi. Abaja. Mulamu wa mwe. Kako ze statement inda. Mwozi. Temu jaku malakona hii. Ani yangu gandhi ya ntunze yeko lila itongwa nwana ni muhozi. Mwozi yeyete kaunti tumuruwana. Zasina budde bwoyo kwani akuganda tuina interest mukulwana gano omutamivu nga bakusanga ngoli kumutamivu ofunyize likonde olwana naye atagalalwe mweno ngenda kuwe mweno senuwane nomutamivu nze fetulwana gane mu 7 nabagamba anatenjoka chabuvunanzi wanotta nyiniyo kubanga bwamalo okufana yefa feruchimani 7 wetumalo mukba n'abatamivube bafaba oba bagenda aba oba basibwabo ekimu ku byo kubanga bye tubaagaliza ebyo kati sirina maanyi ze gakwononera ku muhoozi wo sirina na budde bwakwononera ku muhoozi wo muhoozilaga sibulina Bobi Wine yabasiba ekiwaanyi wano mu kampeyini mwasonda munda ku muda muntu wawa ajja mu byobufuzi naye nga omuntu oyo mwina sondera musondere Nobu tamanya ndwaddembi abamanyi nti bamanyi tebamanyi nseeno jite. Abogezi b'obulimba beeyongedde mu nsi yaffe. Kakati kya nnaku okubeerawo nga tomanyi naye ate nga tomanyi nti tomanyi. Buli lutalo mu nsi yonna lufasiriteetingibwa bawagizi. Mu kampeyini omwagalo w'abangi yenna abawagizi be bamuwa ssente. Ezino nyakalu. Sasi yaba wa sent.
okubata ambri yako, okumuta ambri yako, mukunonya akalu. Na chema lia yowe ikakuta Museve. Yowe iluwaba anonya akalu, ate ya gulaba muta ambri yako. Umuntu umuagala wabantu, baino kumua na mafuta. Nesende za hoteli mwana asura. Nesende ze mere. Nesende ze mipira je motoka. Munange baba inakuambi. Wango olimu kununula ato olimu agarwa wabwe. Ferituli inga Museve. Agulobu ganzi. Abera mu campaign. Ate na iwa send. Feka sende ziwa mu campaign. Fetu ino uziwa. Oyo gwetu agara. Akule mbele. Olutabalo. Fetu ino kuzimuwa. Akule mbele. Olutabalo. Owange. Mudaku mudabu ebaya kurumanyo. Titu ingi utawo tetu ina na saint. Oyo msati jao gote mbita. Wechi walata. Buyayari munsikeru weru. Ngarwanisa government ya Dr. Apollo Milton Obote then ya Tito Okello Lutwa. Sente. Zeyakoze sanga ya zijanga wa. Emere. Jeyarianga. Nabaluanyi ya zijanga wa. Yavane nimire wawe. Ubayari emere ya fe wano mbuganda. Nga fetu mui emere. Waliwono omusajja Edward Mugalu yamuwola sente nyingi nnyo ku lwano olutalo n'abagagga bawaddeyo yamala yabatta zaali zize lumonde gwe twamuwa yali wa kitaawe yali ya mulima kakati Franka Gashumba tirizo bagana statement zo na buli kyoyogera kati sawe kyabulalu kyabugwagwa kyabugwenyufu wafuse echo kwesitala mu society kubanga ne Museveni yali anga mmere ya fu Museveni yakozesanga sente za fu Museveni yali anga matoke gaffe na lumonde wa fu kaliwokera noyogera muda ku muda kitegeza dayo bulunje osome byafayo byomuntu gwo wagira yajjatya bera mu kumagesi katana Treasurer, wanupu, hoyo musajja wa NRM, yalinga wa Museveni, bali bakola contract chinti ya inakubeira na yedi roni ruli benja. Na kugambe, edini, yovulokoli, buli muntu gujirabamu, na dala kuba kuzemu mnyaka, mnyakana, bava mugu siramu, hulani bava mugu katolichi, hulani bava mugu samize, nebaja, nebalokoka. Toi nza baga, toi mlokole mutufu, mlokole gwe, wali musilamu, yerele, nuputeina bana bayo, chino nchikdamu. Ngechi vine chomu wako, gumjite za tuwali dinze miaka kukumi na munana, kabana betu zati, pambaze kuweza miaka kukumi na munana, ejironda. Nupu, eina abana, abakoye, baga mbambu Yesu ya gamba, buli ali jokoye, buli ali akoye ngoli joli, jangu. Ofuko mwana wa mukama nze kwaniriza kande Bobi Wine omununuzi wa Uganda kuyajja buli ali jakoye buli akoye de jaji na janga mwe mwali katana gamwe mwali bale we sirubongoya gamwe mwali Aisha Kabanda jati gamwe mwali ne Fred Nyanzi onnane ba jabuli ali na wakoye kola chi jangu. Auli nange nse kufundi lide joli. Jangu. Eno nsi yaba uli lanti bakoji. Eno nsi yaba uli lanti banyigiri zibwa. Karibu kera nukola statement. Katana. Wa Museveni. Gundi. Ruangoya. Wa Museveni. Banangi. Awa ambega wa Museveni. Then you are an idiot. Then you are an idiot. Hawa lukula haba singa kwa storm sanga wezi miaka na. Manyalike dini mweyo uzali leno. Na lukoka. Hawa lukule. Pastor Chiganda tainza. Haa. Gwabade musilamu. Genda eri. Tasobola. Kupanga Yesu ya gamba. Muje. Haba koye. Na faba kowa. Badja. Manikatana ya limu. Then no kola statement in that.
Omuntu, Dr. Westjay, where your name is Sangu, you're reporting anger. Mukoti, Bobby Wine, Rachita reporting. Cut today. To Wanisa injustice. No kubanti a secret demonstrating it. Kati ungambo tenda te genda we reporting mukoti jo Wanisa.